Vanessa. Namugamba nga wamumaki nagenda yebakeko mu masuuka ge just. Mukama yeebazibwe. Mu kifo ky'okusaba owuwa te gwe oyagala wa munno. Tolaba nga era oli mu kwekereya. Olulabye olunyiriri lusome. Nedda. 15 w'oba ova. Nkukwatira ebibe, ebibe ebito, ebyonoona ensuku ez'emizabbibu. Mutukwatira ebibe, bibe na bitondo sina bikulu. Naye ebibe ebyo bye byonoona ensuku ezaaki? Aha, soma wammanga waliwo akagenda akaddako awo. Kubanga ensuku zaffe ez'emizabbibu zimulisizza. Muganzi wange, nange ndiwuwe. Muganzi wange, nange ndiwuwe. Ensuku z'emizabbibu zimulisizza. Sitaani bwe lwalabanga Mukama ali mu kuleeta omwami jangu. Jangu ojje jangu tuweereze. Anti mwenna wano singo n'olu singo. Jangu! Odamu olwo otuula mu katebe. Olwo tugambe tutya? Kati Mukama alaba ono ye ali mu kujira. Atandise okutambula obulungi, atandise okwekuuma, ali bulungi, Mukama ng'amuteeseza. Bulaba Dawidi. Kati Mukama ng'agamba nti omwana wange ono abadde n'ebirowoozo by'obwenzi, abadde yeematiza, kati byonna atandise okubireka. Nga bulaza tandika okutambula, nga nono Mukama omwe mtu gwamukutte ku mukono. Kati wano makati ensuku zimuliisa, ekyamago kibwatuka basisinkane. Sayidi yeeno bakubirira akasimu, ani atuwa ku simu wano amangu, ani alina essimu awo? Nkubira mukubire kati gw'oli musajja kubira ono aleka ndiko mugamba ebigambo yogera situka anasobola okwogera ebigambo ebirungi yogera tandika okwana ono anasobola okwana obulungi jangu asobola okukikola obulungi jangu wamma asobola okukikola atoddayo wamma gwe mukubire ono twaga tubeere nga tubawulira mwogere nga tubawulira gwe yongere okutokota ebigambo era no Mukama ali mukuleeta omwami omutuufu kati waliwo anatokota ono mutulaba awo gwegenda maaso wamanga oyogera njagala anatoka kisadakirize gwe yogera ebigambo birungi paka olwanakkiriza aha mugamba kati ojja tusisinkane kati akkiriza kati bulaza soko sirikawo kati bulaza eno Mukama gwategesa abadde ali mukuba tuuse babula okujasi kati nonya okubasisinkane emizabbibu ogimulisiza bulaza amaaso gazibukaga nti bunaku ono sisa bunaku alina wano bwati biki emizabbibu ogimulisiza ekyamagalo wekijjira sitaani aliwa era deriki ono ng'avamu ono mu kkubo lya Mukama abadde agenda okusinkana n'ekyamagero ng'agenda basinkana ewaani awo namusuubiza omugulira pizza mukategedde kati bulaza avudde wakatona ng'asigalawo mu bbanga ng'atandika okwebuuza Mukama nkwenza busisa gwaŋŋamba namusanga kati ate nga ningasikyamulaya ne mu kkanisa bagenda mugulira ki kati Mukama kyakola ng'agamba omwana we gira eddayo mu katebe mukategedde kakati saini kyakola ekirala kiriwa ng'ono atandika okwemulugunya amaze okulya pizza yooli ng'atandika okwe nye Mukama ze sikutegeera bannange nze Mukama nga nsabye
bamenga nsibye baba tugamba okusiga n'ensiga baba tugamba okubula njiyi nengibuulira baba tugamba okukola bwe tunanjuka kitegeeza engeri gyesiina kabina kyeka kyannemeseza ate ennaku zino batukolera buki ate babutonda wali wa sane nga gamba nedda funa sente daye ewaoli yani eriya ewa eriki ewa deriki ngati mugomukubira esimu kati gwe abaokuba simuwagizeza naye nammwe mukubireyo omugambeyo bugamba awo omugambe deriki kati omanyi njagalayo ku sente omanyi ndi lubuto kati ndi wano siina kyakozesa naye oyagala gula ki oyagala gula kabina kyegamba oyongereko figa mukubire nno derik akwata essimu derik tetukuwulira emitwalo kumi gyokka yagalayo obusente butono nnyo leka kukola yatyanaawo mugambo obwo mbusobola mbadde manyi yagala miliyoni za sente mugambo obwo mbusobola jangu obunone ezoyagala zokka jangu tusinkane nzikuwe jangu tusinkane nzikuwe weebala ennyo jangu mugagga ayogedde tugenze waani deriki ngaakwata sente kwata sente ziizino muwe neyanziza nnyo tugenda kusinkana mutayimu yaffe katugee deriki bwebala ennyo bambi nga tuddayo eno nga tugenda mukatale nga tugula ki ennaku yoba tukolayo n'amabeere nga oteekamu ebbeere kyegamba ngaolabikako bambi kati oba otuwa tuli awo mugundi oba mubiseera ebyeddembe sisanga oliokojja olina ebbaga mukama gwe yakulaga ye akyaliwo mu kanisa bambi alinda oligino yo agenda okulengera sisita ku luno ngaze nakabina ataddemu ebbeere nalyokajja nga nekakondo ku luno akoza atya anti luli abadde mumpi kati obumpi bubadde bumulemesa okukola ki okufumbirwa kakati ataddemu n'akakondo kati jjukira oli bweza mukama yamulaga sisita ye nga bwe yali talina kabina talina ki talina figa yonna kuluno agenda okulengera sisita zitu adda emaaso ga mukana alabika nno si yoono kirabika naloota bubi kirabika nnalaba bubi kirabika ngaawe omwaka omulala gukola gutya ekibuuzo bannyabo ne basebo katonda yagaanye okutuwa abaami ani atulemesezza ffenyini twegunjiriza bwetwagadde okukola bwetukoze tutya omumpi n'omusala nga guze kakondo ayagala wanvuwe naye katonda yakutonda mu kigeera kyo nga gweyegwe era ajja kuleeta bulaza nga ayagalaani netusanga oli talina gundi babiyita batya mumbuulireku mubimanyi nammwe talina hips talina ntombwe nagenda ne bagiteekako naye nga mukama gwe yakuwa tayagala na wantumbwe ayagala entumbwe ye mukama gye yakuwa yegyayagala kakati gwe sani nga kuyingizaamu emikwano agala tugende tukole entumbwe gwe bulaza ye atudali mukatebe alindawuwe gwe mukama gwe yamukola ki nga twetoloola ngaogwo omwaka gugwako nga tukwata ogwokubiri nga gugwako ngaogwokusatu nga gugwako muna ogenda okulaba abadde ngaoyingira mu fortes ngaova ne mu forte ogenda mu 45 ngaotandika okwemulugunya mu maaso ga mukama nze kati mukama ajja yenna mukama akola ki naye nga mukama yakuwa omwana omuwala atuwadde obujulizi bulungi omwami wa 24 naye wa 24 kati sani yali abayingiddemu amwetolooze naye twebaza mukama tagenda kwetoloola.
mukama yebazibwe tutageraganye ekyokusabira kifunye puubu kifunye yimira tusabe twagala kwebaza omwoyo omutukuvu ku lw'ekigambo ky'otumidde bayibuli egamba tuma ekigambo kyo nekituwonya nekitujja mu kuzikirira jangu naze emitima gyaffe bayibuli egaye nkya e yerusaalemu naze omutima gwo gwemu obi osooka olokoke ebirowoozo byo bibitusaba okubeera mu nda zaffe mukama tujja maaso gakawungeezi kaleero jangu onaze emitima naze emmeeme zaffe obwongo bunaaze tujje mbe nebeera bitulemesa okulaga ekitiibwa kyo ayi katonda omwoyo omutukuvu jangu gwe wennyini gwatunaaza omusaayi gwa yesu gukolenga saddaaka ennamu eri obulamu bwaffe mukama naaliza ddala ebirowoozo yaffe naaliza ddala emitima gyaffe tunaaze ayi kabaka wabakabaka taata tutereeze tusobole okuweesa ekitiibwa kitaffe atajjulukuka abaami abatuffu bwebateesa gye bali abakyala abatuffu bwebateesa gye bali mukama twetwolodde okumala emyaka mukama bwetwali twabagaana naye nga bwetutegedde amazima tusazeewo tugonde nga bayibuli bega nti okugonda kusinga saddaaka jangu okole mukama eri obulamu bwabakyala bano eri obulamu bwabaami bano mukama wange taata era nze mbasabidde akawungeezi kaleero kabeere akawungeezi ak'okukyusa emitima gyabwe ak'okunaaza emyoyo gyabwe ak'okunaaza obulamu ye mukama buli abadde yema omunaku lwaliro mukama kikakikome mulinya yesu omwana katonda omulamu abadde ayinamu ebirowoozo by'owenzi leka kikome olwaleero abadde ayinamu emyoyo gy'obubbi mukama gikome olwaleero omwoyo omutukuvu jangu gwaba twetukuliza ddala mu mulinya lya yesu atwezibule n'amaaso gaffe tulabe abantu abatuufu mukama bewateesa betulina okutambula nabo abatutuusa mu bwakabaka bwe mu byonna erinnya lye kuligulumizibwe okuyita mu linnya erya yesu mwe tusabidde aleluya bameka ngaolina kyoyizeemu bameka ngaolina kyoyizeemu ate ngaosobola okushiralingako naffe kigambo kimu bibiri ku kyoyizeemu aha amiina tebaza mukama kulwomusumba waffe kigambo kyatusomeseza ekyomutima kubanga mazima ddala oyinza osumulwa mu bintu bingi naye omutima gw'ebirowoozo byo bikyakolaki bikyayonona mu maaso ga katonda tutegedde nti buli katonda kyentegeddemu kyenjizeemu nti katonda buli kyatukolera kyonna akiwa mitima gyaffe asinziira ku mitima gyaffe engeri gye girowoozaamu n'engeri gyegyefumitirizaamu n'alyoka atuwa ebyokubeera tulina okusaba mu maaso ga mukama amiina tumukubireko mu ngalo omulala oliwo nga osobola otubuulirako duka emisinde mukama yebaziwa abooluganda amin njagala okwebaza katonda gw'olunaku lwaleero nze kyenjizeemu oba kyentegedde nti katonda waffe akebeera mitima katonda waffe atuwa kintu kitukuvu era nekyo ekintu ekitukuvu atuwa muntu akutukiridde amiina tweyanziza amiina amiina omulala aliwo nga osotubuulirako mugire mangu mangu speedi speedi obudde bugeza omulala amiina temuwulira obutukuvu bwa munda mutima si butukuvu bwako kyonna kyetuli kiina kuva munda kyoli munda katonda kyagenda osinziirako so okwetukuza si kwako muloba nebolabika mubantu naye mukama akebera mutima ekyokubiri engeri katonda wakebera emitima tolina kwenyuma oba ofaanana otyo oba wakula otyo oba oli mulungi oba toli oba katonda ye kyaba yakuteeseza kibeera nga kyekyo kozi n'ekirala bw'abadde nga derik ne zion bakuba amasimu wano waliko ekintu kyempiikinze nti ndowooza oluusi mu lugendo lw'okulindirira wabaawo distraction so maybe tulina okubeera very careful okwegendereza oli mu biseera osaba olindiriddemwami oba
mchala na estani na ya inaba agendo kutega ake babere ngo usabu kutubadja vera ni mchach so ino kubera nga uli vigilant kutu maga we tegele zanyo yes kubuta vera distracted atabo badja mutayi mwentufu mkama jia kolachi emezabibu wajiri wajimuli siza so lawa kusimu hui itilido kwa brother kita tegele soko demu ye mabega kakaso uwe elimukama amin amin kweya amin amin katonda sobolo kuwa mwami katonda sobolo kuwa mwami ngatana sali lauda ne Bible ye gamba nche chizikiza techeta bana musana nze kusaibia ngengende na Bible ekizikiza tekyetaba nachi changu nnyo sitani okwefuula omwana w'omusana kamba obujulizi nga otumaliriza omwana omuwala yali mulokole emyaka gye gyonna egy'obuto aba naafuuka tenejja mulungi alina kafiga mpozi yakaita badde nno manyi omuntu avudde naye eri kafiga babayita bitabo obufiga obwo nga alina ekitumbu alina akabino otulako n'ogenda yenna maama brother nagamba ono omuwala asaaga brother nga haji nga alina abakyala baali bana n'ayingira mu kanisa ngaze lwa mwana omuwala ono mumpulira n'ayingira ku church n'agenda ku lusozi omuwala yabeeranga nnyo ku lusozi be bategekeranga bapasita mulinde abazungu abazze babategekera obulira bapasita mulinde babwala nga bwabagenyi biki biki brother n'abeera serious nnyo nga n'ennimi azoogera unaku nerucha kumacha sister na alwala na musanga unaku kapandangu chichi sisi kankuweo kamiyo ni kakuyambi seko uwe nizo kubile uwe iye mpeo te kuyisa bubi sister na gavane mukama mviri deyo na kuata kamiyo ni kwa umusiramu na agenda na yeko lako bulonji nyo umusiramu wako mwa ugo kubi ya mgana iye mpeo waneja kuyisa bubi tukene kupange sisa kayumba uwe rocha wanoku mpeo uweti bali ya basuma basuleri jimbalida mwamusula anu wawe ko sister haleluya brother nga kwata kubo nga mpangisiza nyumba nga mutekera mu TV nga mutekera mu mfaliso ekitanda buli kimu kyonna nga ekyo mu nyumba sister tugamba yava ku lusozi nalaba nga mukama amukoza atya era nga bakwata limo tunatula mu ntebe nanyiga nagabale bino byonna byange pane ye mukama oli mutukuvu nabeera n'omusajja omusiraamu n'amujja mu kazigaawo mbukaali kalinanya wa Pastor Tom mbu n'amutwala n'amugulira eppoloti n'amutekeramu ne kalina n'amutekeramu n'emmotoka eyali omulokole sister eyali omulokole omuweereza baalise muvuga buvuzi oluvannyuma lw'emyaka yetugambalwa mwaka gwawera bate gwawera ebintu bitandise okuwooma buli kimu kyonna bulaze agendako n'akomawo nesaliza ez'abasiraamu zino zewambala n'amuganze nowane wange ebyo ebintu by'okusaba ebyo sibyagala nze ndi musiraamu kitegedde amaze mutuusa mukalina amuteddeyo emmotoka emuvuganga amuteddeyo driver amuteddeyo buli kimu kyonna obutabamulirayo nnyo obujulizi olw'obudde omwana amala ne bulaaza emyaka kkumi bulaaza nga lubuto omwana lwafuna nga batwala ewa Nakayima balina okukolerera obugagga bwe buddeyo bulungi n'amugyamu abaana banna sisita agenda okukomawo mu kanisa haji akeera bukezi ku makya n'amugamba onyambye ekibutanga tubeera ffenna nga sisita yalina kafiga kali yenna yafaafaagana dda yagwawo akaddiye emyaka kkumi teyamuwa yadde singokoyi n'amugamba emu bbiri out n'amufulumya ennyumba sisa munasoka neyekalakasaako n'agamba nzitudde future yange wanzija ku lusozi nali mpeereza mukama biki biki n'amugamba wali otegeera bulungi oba wali totegeera bulungi nakujja wali muzibe oba wali olaba kati mbalemu bbiri sisa neyekandagga bulaga teyatawaana ng'agenda ng'ayita bawanyondo be baamufulumya n'avaamu nga n'akateteeyi yadde akasikaati nga takalina kati amaaso singo galina okubeera nga kakola ki ng'amatwi ag'omwoyo gakola ki
kati gwalo tambu simanya walo simanya oli musira musimanya mugondi ate mukama gwakulaga wandibanga nebirowozo bina che byakoledda lwaki mukama tabampera mukisa ayina matu ayina matu awulira omwoyo kyakola ki ate bayibuli egamba ekigambo kimu kimalawo amagezi okola kutya kakati gw'oba owulidde ebigambo ebyo genda mumaaso ojja kubuuza mukama katonda tasasola mubaana b'abantu asobola okwogera naawe ne bw'obeerawa ne bw'obeerawa eddoboozi lyosobola ddikola ki